politics, entertainment stories, current affairs, and exclusive interviews. Welcome. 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 On The Buzz UG with Melanz Mino, aka Fuller. Mwade mwewunya ani eyayocheza ani wa ebiragiro okocha omvuka gobaita Eric Mwesigwa gumarabye mwina ono Eric Mwesigwa eyamocha nyenda mubalaga eyawa orders yoyo Museveni ne Human Rights Commission omuchale yagambye nti omwana no bale bamusize ebirangirangi yabadde tayocheddwa era tanatufuswa ko bulabe omukulu eyawa ebiragiro munesazi no wenjogere bamugobye mu office ologeza ko kuma kujulizi bamuita Emma Katabazi deputy ISO director yalagidwa anyoke office eno lokuwa ebiragiro nokulinkinga nokuba ntovubukono yavuddeyo na ne bamulaga ku nsiyo na ere bifana ebyagenze viral oyo ye director wa ISO eyawa ebiragiro ebyokwocha omvubukoyo nga mwamulabye ku bifana bya Twitter ku video bachagwanyi seta bugiraze yoyo mwami owa director deputy director wa ISO eyawadde ebiragiro ne bakwata omwana ne bamuwamba ne bamutwala omugolo nga bagole engoye oye deputy director wa ISO era wetogerere sawa zino yawumuziddwa ku mulimu bamuyita Emma Katabazi nga gobaye kya ye Eric Mwesigwa ku biragiro by'omwami ono operation ine agenda vayo era neyo ceremony ivunyulo kuba nti bifana ebino American Embassy yafuye bifunye International Humanitarian Community yabifunye n'abantu bagenze bakyogerako nnyo olw'ekikolwa kino eky'obutemu omwami ono kye yakoze era ntegezeddwako Security Committee etudde olwaleero okuteesa ku nsonga zino naye ng'onoye mu office talimu bagezaako nnyo okukeka bujulizi oyo omwami yawadde ebiragiro by'okwokya mukulu Eric Katabazi oyo yawadde ebiragiro essaawa zino twogerera bamugambye asooka awummulemu ye anti omukyala ono yagamba nti omwana bamusize birangirangi so si mwokye bw'atyo yagamba n'okubatatana okugunyizibwa abadde ku internet olwaleero tuzze tukuba emiranga egitakungula nga tubagamba abaana abali mu Saudi Arabia babatunda era babatulugunya basalamu ebyomunda ne tukuba emiranga ku social media kuno waliwo ekibiina kye bayita African Institute Investigative Journalism abanoonyereza ne bakola ka documentary akalaga butya abaana gye basimagulingibwamu okuyingira Saudi Arabia abaana bano batulugunyizibwa batya akakutandika ne kagenda ku social media ekyewunyisiza polisi ya Uganda ne Uganda Communication Commission bagambye tebaddamu kuzannya kantu kano ku social media wonna muke exposing eggwanga n'ebyokwenda by'eggwanga polisi yennyini mugere ku mitimbagano egy'enjawulo ku TV stations polisi ya Uganda evudde n'egamba tegeza neraba TV radio station omuntu yenna ng'alaga akatambi ako nti kamanya amateeka kati baana bawala bali mbiyumba bulijjo tubagamba nti ekintu kino kirimu omukono gwa Yoseri ne famire ye n'abamateeka bakimanyi mukitegedde bulungi nti akatambi akawakwatiddwa abannamawulire abanoonyereza ku bitungu abatoonyereza munda bakoze ka premier video kano polisi ya Uganda bagabe tewakazanya ku TV wadokate ku mutimbagano wonna bwenva wano ngenda kateekako nange mugende mu mpo wabiri omayaka akatijja akaliwo mu Uganda kati ngenda kubazanyira akatambi kano kali ka musajja ffe Hussein Kyanjo Honorable the Great yayogera ebigambo bino ngenda biza nyo katono nnyo mutegere nti waki abantu bantu bagala twogere kubanga bo bwe bali b'obufuzi biri ebyajjanga nkwekule tepo tebaayagalanga bantu babuuza bibuuzo na kuddamu ansa era bali mu kwemulugunya ku biki ebyogera ku social media nga tubabuuza ebibuuzo y'ensonga lwaki essaawa zino basanga obuzibu kubanga tebalina byakoddibwamu bino bigo byali bya Hussein Kyanjo n'abagamba nti wajja kujjayo abantu nga tebaayagala kumanya nga baagala ansa nga tebaagala na ssente wuliriza wagenda kujjawo abantu enkugambye nga tebaagala bwami nga tebaagala sente nga tebatya Mungu omugendo bagamba kunti obatiise nga tebakyawulira ntiwa sente nga tebakyayagala ntiwawo bwami nga tebakyegomba abamu ku bo weetuli oyagala kumpa sente mmeka era oyagala kuzimpa nfuuke ki ekyo kisirabangako oyagala kumpa bwami ompe bwa minisita mbeere minisita waki wa defense wa foreign affairs wa finance kati Kyanjo kiki kyoyagala njagala kulongoosa naye tetuyinza kulongoosa na Museveni Museveni talina busobozi bulongoosa kubanga mwonoonyi ate kennyini mwonoonifu sidda mbigambo bya Haji Hussein Kyanjo
yayogera ebigambo ebyo nga bitegeeze eggwanga nti abantu batayagala kubuuzwa bubuuzo ngaate tebaagala abantu babogereko mujja bbala abangi naye ngaate bagenda okwogera wetuli oyo yali oyo ya Haji Hussein Kyanjo musajja wattu